Finally, oluyimba lwa Eddie Kenzo olupya lwe bayita Tweyagale lumaze ne lukoona hash number one on trending videos ku YouTube. Kenzo abadde alina challenge ey'amaanyi kubanga Rema Namakula wiiki ewedde yali yafulumya oluyimba lwe bayita Kiriya era nga yali aweereza information direct eri taata Amaru oba muyite Eddie Kenzo era nga oluyimba lwa Rema Namakula lwali lulaga nti nno Rema ye gy'ali ali bulungi they are clear bali Kiriya buli kimu kiri stede omwana ali stede taata Hamza naye ali stede Rema Namakula naye ali stede kale kwegamba Kenzo ye nga ye abadde neeyo challenge y'amaanyi nnyo nga bw'okiwulira kubanga olwo oluyimba lwamukoona lwamukoona era nga mu mutima muli yagamba nti nno at least nange kanfulumyeyo oluyimba lumukoone kati Kenzo ku lw'ekyo naye yasalawo n'afulumya oluyimba lwa Tweyagale era nga muzimu ku zivaasi yateekamu obugambo obukoona Rema Namakula era yagamba n'okugamba nti nno essaawa eno ndi singo naye gye bujja ngenda kuba ki ngenda kuba double o bwatyo bwe yakyogera kale kwegamba ne Kenzo yasalawo achalinjinge omuyimbi ono Rema Namakula ku YouTube oluyimba lwa Rema Namakula lubadde lumaze wiiki nnambirira nga lwe luli ku hash number one trending naye Eddie Kenzo mu nnaku ttaano bweziti Eddie Kenzo oluyimba lwe ne lukikuba kyokka ate nga lulimu audio Rema Namakula oluyimba lwe yateekayo yali video kitegeeza nti no Eddie Kenzo tannaba kufulumya video naye ate akikubye okusinga ani Rema Namakula kati Eddie Kenzo kino kibadde kimuluma nnyo okubeera nga ali mu kifo kyakubiri ate Rema Namakula ali mu kifo kyaki ekisooka jjukira nti omusajja y'aba alina okusinga omukazi kati Eddie Kenzo kino kibadde kimuduguda oluyimba lwe olunaku olwaleero luyitinze hash number one trending era nsuubira essanyu ly'alina ssaawa eno lyamwoki wagonja oli ku Uganda News Updates ky'oba olina okunkolanyiga akagambo subscribe okomentinge olikinge ate osharinge mwebale nnyo mwebale ddala nsigadde nsero gy'amaloboozi.